abantu aba mu opportunity muzibe balala nnyo kati akuba SB4 ochegede ouli dem embereyo ninga wali story we yasoko okujira nti government yakwata omuntu ono ne mukube mpiso mwami kyagulanyi yabijeyo ku page ye era yetonzo lwo kugaba maulira amafu kino kyetwandi tunulidde nnyo muzeeyi ye munnakatemba ayagala sente abantu baba muwa sente no problem osegeri yasabiriza bane story ye negwe nga professional journalist nga gwe munnabyabufuze yakwata story eno n'ogipostinga ng'olaga nti government yakuba omuntu empiso n'emutta amaaso story wajije ku channel yo bakumukutu gwo osegedde kati kino kituwa ekifaananyi ekimala kuba akibalama n'abalala kuba ono muzeeyi ono muzeeyi bw'abanda yasobola okufeera n'aga nti gavumenti ye yamutuusa kw'ekyo ng'olwaleero mwe bennyini bannansi mugezu